Ya Diana nabatanzi nobubaka obumuli. Emyaka etabambi mugana ngina batanzi njagalo kwebaza okubeera omukyalo omulungi. Emyaka etano nga tatuukako ku lusozi. Okubeera omukazi omukaka mu kubanga ku bbiriŋŋanya zino ezajja obeera nakyo wali kibbiriŋŋanya kyokka le Lwasa bannange omugaka. Lwasa yakizza. Emyaka etano Diana tatuukangako ku lusozi waggulu. Abadde ne Shamba Boy alaika nabatanzi abadde nga ayagala Shamba Boy. Kukikola kyetwalabye. Lwasa muwa magezi okutetenkanya kusema. Agenda akole kye opening eli pros, baji opening China, bamuteekemuko ku kisirukooni. Kubanga ate mulimu abasajja abampi, nga weewaawo omumpi naye ng'ate mutaka we ali representable. Okitegeera, mulimu abasajja abampi, naye nga mutaka we ali representable, ne wabanga si muwanvu nnyo, naye ng'ajjayo kibbiriŋŋanya n'ogamba daddy. Naye kati Lwasa akutuuka we wakkaabisa daddy osikondoke tosobola kusikondoka bad black Lwasa.